Omulabizi we Namirembe Bishop Wilber Force Kyolwalira asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuliza eddoboozi lya Katonda bulijjo era bakole okusalawo okulungi okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Lwalira okwogera bino abadde ku mukolo gw'okugulawo ekkanisa ya St. Peter's e Lugoba mu busabaddinkoni bw'ekazo n'ategeeza nti abantu bangi ekibi kibasingira okukola ebirungi ate ekibatwala mu kuzikirira. Ntadde ejjinja lino ku kkanisa eno mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Asabye abakulembeze okugenderera okusalawo kwe bakola nga bali mu bifo byabwe by'obukulembeze okusobola okuweesa Katonda ekitiibwa n'okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa bwabwe. Tugenderere okusalawo kwe tusalawo okufa abakulembeze era kutusabiranga. Obanza omuwulizi oba omusumba, obanza okukubiriza, obanza okusomesa oba okuwesomero oba kwe head prefect. Ky'osalawo Katonda atubeere. Ku mukolo gwe gumu era atongoza emmotoka ekika kya Nuwa eguliddwa abakulisitaayo okusobola okuyambako ku ntambula y'omubuulizi Caroline Harriet Mwanje. Ekkanisa enebadde emaze emyaka 40 nga tegulwangawo mu butongole era nga mu kiseera kino yeetaaga obukadde 11 okusobola okugula ettaka ekkanisa eno kw'etudde. Y'omusumba w'ekkanisa eno Caroline Harriet Mwanje asabye abakulisitaayo okukkiriza Yesu Kristo mu bulamu bwabwe naddala ku lunaku lwe bakuzizza olw'okugwa kw'omuntu okusobola okuwangula Sitaani atamye ensangi zino. Mu ssabbiiti eno eyitibwa y'okugwa kw'omuntu abantu bagwa ne bayimuka, n'olwekyo mbakubiriza okukkiriza Yesu kusabira omulokozi waabwe balokolebwe bawone emitamwano egy'ensi eno.